Abemikwano, ba neighbors, abenganda, ate omukolo gwakomyewo mu kidaala. Nga mukomawo mu kidaala, birthday girl yabadde alina okusala keeki. Yambadde gomesi y'ennunzi nnyo, yabadde musanyufu nnyo era bwatyo n'asala keeki. Keeki n'agadde engeri gye baagikozemu yabadde ya madaala, ng'ate bagivudde personalized, nga bagitandika erinnya Happy Birthday Lydia. Kubanga gyabuto, tebatadeko jjajja Lydia. Happy birthday, Lydia. Bambi na imuka na sala cake. Okusala cake, chivela chitegeza buwanguzi. Nureisho, ya badea wangude. Okubanga, tuuse kumia kansamu. Kwa mamekaba tuuka yo. Kuracho vela tuweba za mkama. Atina weniwe ya galako, mwaita mkola kapate. Katula venga sala cake. This is champagne. Jakubala, emirondi, esatu. Wadaa kuziro nga mukola ki nga musala. Satu, biri, emu, ziro! I'm so sorry.
Kumanga jaja Lidia hata kumu yali wachi yali nakano wachi yali wangabi norecho jaja dada niyaba abazukuruwe abazukuruwa wana babai kochi hindu basi manyo choko la wano niyaba gami iti akatono bakola chi asla mwini iso niyeka kano ndiononyo amu wachilika soda akatono mwakajira I'm not going to be able to do it. Demo kusubisha wangu
Tuambele, jetugenda. Bambi era birthday bacho byawede era ngo ramaze kusala cake kona mwa muziki ne bachakalamu nga bayimba congratulations bayimba happy birthday to you atenga ne bazukuru babenja olo baba de okubera nga bamutaka nga bacha nga bamuzinira mujajja wabwe kabade ka get together banga bat ne basigala oni basigala nga banywa mu gaiba nyanya ne mbozo wedda akoa yagenda chabade chunyuna mu musibulo chikola ne muchikolera mama wamwe ne mubawo mpola mpola kiberanga getting together obo kujja wamu nga famire jajali dia nkwagala nyo mkwano na bechikecho mwenamba agala nyo amwami Douglas nkutumide nyo mwevali nyo kupela nga temu Twitter nitulaga birthdays nyo kudewa kativi na wosimulo Twitter nibuchiwela graduation hata kumira mpila kukumira na korenja nina kubanga nkisa kwa program ya kwanjila na mbaga nina kusichi bride za kwe gaon jangu kusharika siya klinik tukola kubagole ni mbili za bulijo na baga lukusuma ati kuna izigo cha senga kula nyama bye bye.